Ab'emikwano omujebale, mwasibye mutya eyo gye muli? Kansubire nti idde batambulidde bulungi. Kati njagala tusharingeko kano ka video kaneeno, ng'olina omuntu sooka mushyalingako engeri gy'okolamu enviiri zo ng'okola mu nnyumba y'Omuwalabu. Kubanga bw'ogamba nti bakutwale mu ssaalo ne baba basobola, naye ssente ate ziba nnyingi. Baabwe bakugamba 100. 100 giba mitwalo nga 10. Bwe bagamba 200, 200 nvaamu emitwalo 2. Kati n'olaba ate awo oba wajja kukolera ki? Ate nga tulina okuddayo waffe ne ssente. So onaaba oyagala enviiri zo zikule, zino enviiri zange za mwaka gumu n'ekitundu. Bw'oba oyagala enviiri zo zikule ate ziwanvuwe, just nayisizaamu kasitishwa ka hot comp, naye tekanyiridde kubanga nadde nenkula ate nga ndi ku bwangu nga njagala sharingeko nnamwika n'akantu. Kati okwata eggi, okwata eggi n'okwata olive oil ono Abawalabu gwe bateeka ku hasiri mu halisi kungulu, olive oil ono gwe basiika, kale sometimes mumutegeera olive oil oyo yennyininnyini bano Abawalabu nga ogyeko original oil gwe tusiikisa, walo olive oil n'omumikisinga ne lobu ono ffe gwe tuyita yogati. Si yogati ono w'okunywa, lobu ono w'Abawalabu ono gwe balira ku mmere n'omumikisinga, ofuna akabawero n'oteekamu n'omumikisinga. Njabire nkubaleeta ka video nga mbalaga nga ngenda siiga mu nviiri zange. Mukitegeera? Kati n'oteeka mu nviiri. Kati bw'oteeka mu nviiri, n'osibako akaviira. Noma n'oteeka ka akakaaya kaffe. Kano ke twesibanga ffe abakola mu kiyumba mubitegeera. N'okateekako kati bw'ogenda ozinaaba omakinga sure nti bw'ozinaaba biweddemu n'ozinaaba bulungi, n'omala n'oteekamu shampoo then conditioner yasembayo. Kati ebyo ebintu eggi ne yogati ngali expired we bamukuwa nti musuule, tomusuula. Ne yogati ngali expired tomusuula, okitegeera? Tomusuula gyugwe ofunawo omutereka oba expired ennaku mmeka gwe tofaayo. Naye ebyo ebintu bikuza bulungi enviiri, n'oteekamu oyo olive oil, n'oteekamu n'eggi, n'oteekamu ne gundi ne yogati, n'obimikisinga n'okwatako katono kuva ku lususu, nga bw'osiiga bw'oti, ate tokikola nti mulundi gumu, luvannyuma lwa mwezi ng'okola, oluvannyuma lwa mwezi bw'oba osobodde after 2 weeks ng'oteekamu, ojja kulaba ng'enviiri zo ziwanvuye nga bw'olaba ezange za mwaka gumu n'ekitundu. Jjukira ate najja nsazeeko enviiri. Kankubuulira amazima, ne bw'oba ng'ogamba nti tolina nviiri nga wataddeko ebyo biringa ebirungu by'enviiri, ebyo okitegeera? Bino bye birungu by'enviiri, muziraba? Kasita obiteekamu enviiri zo ziwanvuwa, ate ono piwa nakyo si straight kubanga engeri gye tukola eno bw'ojja ne straight akutuka. Kati nze nagenda okujja nga nzisazeeko, kati mugezeeko mubiteekemu, gwe binaaba tebikoledde ate ne gwe binaakolera asobole okukola ki, oku inboxinga oku YouTube. Mbeyanziza nnyo era mbasaba musubscribinge. Mukama abampeera omukisa, ayagala okumanya ebirala ku bikwata ku nviiri asobola ku inboxinga nsobola okusharinga naye nga mikwano mbegayiridde amanyi kyafa ku nviiri ngafa abakyala obulungi kwefaako era okunyirira nviiri. Ekitiibwa ky'omukyala ziba nviiri. Kasi zino enviiri zange zino zebyo bye nkozesa, era nze boosi wange bw'aba tampadde biki naye nga nina shampoo, ne bw'aba tangulidde oyiro, ŋŋenda ne nkwata ebyo ebintu ne mbiteekamu. Genda okulaba ng'oddayo ewammwe ng'enviiri mpanvu ate nga zikuze. Kati bw'oba tozibitaddeemu enviiri zo oba olina okumakinga sure ng'ozisibamu obututwa, ogenda kulaba ng'enviiri zo zikoze ki, ng'enviiri zo zikuze era nga ziwanvuye. Okitegeera? N'osobola okulaba engeri gy'osobola okuuma nakyowo nga tolina treatment yenna gw'otaddeko mu kiyumba ky'Omuwalabu. Ndowooza muziraba?
kati nawe wogezaako n'oziteekamu ojja kulaba ng'enviiri zo zinyiridde. Mukama abampeera omukisa nga mbasaba subscribing channel yange. Anjagala asobola okufuna boxinga nesobola okukwatagana ku by'enviiri.